tiribeere eddugu. Simanyi wabula mwana yansobedde netusigala nga ntunulya omanyi wana okulogota nekiro kyonna njagala kwetta njagala kwetuga njagala kwesula mu motoka mu mbeera eyo nga mwe twasuze paka ku makya mwabadde bubi nasuze bubi nnyo simanyi na kyakugamba nze gwolaba wano naye kati ajja kufuna enjawulo era kati ndi musanyufu nnyo sina na kyenjogera nange muwulira nga nimulaba ng'ateredde mugomanyi bwe yabadde nange antidde avuddeyo nowulya taata gaali ate ng'ofulumye era wano nammwe kuyagala kaki kufunira ekyokunywa agala akunywa ate okulya agala akulya kati ate omusana gw'ofulumyemu nga mungi osanga afunyemu akayawulo ati nga mmwe mukulimu mmwe muli babyuma mbadde nabadde azze kulabako kati nga sabe mbadde nkufaako mbadde nakulamidde nga njagala nkuba ebyange eby'obugagga negenda esaati kati naye mpulirawo enjawulo ekyo kirungi owuli omutima tegukyakkulagira genda kwetuga tegukyaŋŋamba kwetuga tegukyaggamba genda kwesula mu mmotoka oba okugenda okupaala yonna gy'osanze tegukyabiŋŋamba kati tibyeguŋŋamba ati birala nnyo birala gukugamba ki guŋŋamba kukuba akabazi mu kawalaata ako